tuli ku Bizonto TV eno channel ya Bizonto tusanze okulaba Wisdom Kaye tukomyewo nate eitwa abadde ku Bizonto comedy ka tuli ku Bizonto TV tunyumyamu eno mbozi one on one. Yes, Wisdom mubuza ku bantu abo bonna atula ku Bizonto TV maniriza nyamanya gangenze Kaye Wisdom tano omulala yakulira ku matomu tali mazine seriraka bujja mbajukiza twave Rwengo isingire wasinga obwavu musani Uganda ne tuingira Buganda tubana basabasajja kabaka bwetwatuka nengere twazikyusa muntu olikwa wendigwa mu Buganda olumba sabasajja kabaka tukulumba oba tutta ye yasembayo wano wo muganda wange si wakuwagira era nsirise wanakubera musajja nsirise kigera kitya gityo nakuyokka ebayonka etuyonka lwaki temukola bora atukola naye Kampala omuntu akola talina nnaku tebakulimbanga singa abakola buli lunaku singa be bagagga hamu ayina ennaku singa bagundi ate hamu bagaye kati Moses Gorora singa kati biliyoniya bino be bagamba abantu nti nno gyoko mokola ennyo mbukola nnyo olyenga ki abagala kolanga omuddu olyenga omwami kati Sudiru akolanga muddu nedda yatandika akolanga muddu tekiriyo Sudiru yatukuba jjada ataaliyo bakubano bakakalamu abaji bakyali ewaabwe eri egundi ekayunga Sudiru yali wano ng'abeera eri oba mu Kisenyi oba wa jjada yali wa Sudiru nkutidde oyo akalwako olukumi akokutakula jjada yali wa Sudiru ng'agaba buli wiiki ennyumba ennagulu naye nga wali yeegi eri amukuma mukoddemu wa kyenkugamba waka smart don't work hard. It was Bob Wine's nolimba lwakwatire Dubai kumanyi Bob Wine ntino yafuuse kati lecture anti nesi kati yafuuka dda kati ye yatugamba don't work hard, work smart. Bolaba balobye ngoleta sports betting simanyi bitya ngoba kuba akata kati fe tu training olaba balita kagwa nali ku TV naga bannanga oyo mwana kyutikaye andota bulos kubanga kati nze kati waliwo abantu abamu nga waba ne bawo kufuna kumanyi n'obwagazi webebikesuuka basoka kutayako Kaye Wisdom yena wali bagana mu YouTube ne baga Kaye Wisdom latest omwana nafuna obwagazi anti paseka batega manya bagana okubikako bweti nga buli omu yena uli afa lwaki ofuma abantu sivuma okola Uganda eno yatuuka nga abantu aboogera oluusi tebabatwala serious kati era Kashumbala okwanga alemeddeko ekintu kye constantly babyalugaba constantly abatubba bw'oyogera bw'oti balowooza oli pastor kati kubanga balaba bapasita nga bajja ewaabwe basaba ssente babakuma olwo omukyala yagamba tabeera nko mu nnyumba tajuka kubeerako mu nnyumba nga tekuliko ekke kati bakuba ekke ne balaba ng'ojja ewaabwe basaba emmundwe ng'obayita sebo kati balekerawo batya kati bano bagayi bafuuka arrogant kubanga corruption nepotism defined them enguzi obulyake okusosola mu mawanga defined them kati fenaffe twali basirise naye ennaku eri e Uganda ekoota obuliro n'olaba ng'osomye naye ng'omuntu agenda okuwa omulimu alina gundi certificate ate nga naye yagifuna tagikoleredde kati nga omugamba empola nga Pastor Kayiwa tajja anti institution zaabo n'abasomesa era ffe tusomye n'abaana abanyankole wano gwafuba okusoma ebitabo Kaye tovuma byenkugamba mbirabyeko ngamba gwe muli owulira byoyogera oba tovuma sivuma lwa ensi ekyuse tukangula ku ddoboozi kubanga bano abasajja abatubba balina libido ez'obubbi nti libido zasukka omusajja aba ne biliyoni 10 kakakalukubule gwe Ssaabazonto tolabangako twali ew'omukazi neneewuunya ng'amazzi ga wota aga wota gano yayina ewuwe we gatuuka ewuwe ayina refinery oba bakiyita batya ekirongoosa amazzi agera nga tagafumba naye nga singa akikolera district ye yonna yandibadde temuli mu typhoid era n'embeera bugolobi nga waliwo omusajja mu nnyumba ayina ATM machine kati abantu abo ng'ate tebakoze nga basugundi bawava muno mu myaka 60 watt yalina benzi ba Kizito mama nga yaŋŋamba Kizito bavuganga muvuge Sebana Kizito yali mbazi wa bitabo mu 60 bano bo abalina ATM machine n'obabala omusala gubafuna omwaka oba emyaka 10 oba 3 tezigula na ATM machine ekizibu ombuza mbanja kati abantu abo embamba basi bavuma
wabula obukawo obundi munennaku Bw'obufulumya. neekoowa neetamwa teriyo babagambako ekyo nkifunye kati nti ddala omuntu asobola okubeerawo ne yeetamwa n'akola ekintu nga si adalina okukola naye ng'akikozera okuba yeetamwa nga yeekyawa musabire abo ku mazzi ag'okunywa kakati wembuuliza kituufu mu Uganda muno mulimu abantu ng'omuntu alina ssente ze baanikako mu kasana okibuuzizza ote nti bakiŋambako aba nazo wali omuntu ng'alina ssente nga zasukka obunyi nga asereka wansi eyo ng'ajja n'azaanikako mu kasana zireme kukula nga ali mu nnyumba nga alinamu entuumu bweti ng'ekisenge kijjudde ssente mwebali kankubuulira ekintu kimu wano waliwo ebitundu nga tosobola bigulamu nga toli wa tribe yaabwe jangu waffe mu Western Uganda n'oba na ssente nnyingi tebasobola kuguza poloti kizibu lwa nsonga bo obutafanako na baganda abawesitana n'oba mubbi ku kyalo tebakuwaabira kati okuddamu obeera mubbi waabwe era kyovola tebakkiriza tribe ndala bali nani kankuddemu kituufu wano mu Uganda tulina abantu abasukka ebibiri nga bajjayo ssente waliwo omusajja yakwata abantu n'abaleeta naye baba babasibye bakusiba mu maaso ne bakuvuga kati n'owaaba ennyumba ye ya Kampala basobola okuvuga olunaku lulamba naye ng'oli bumwezi mu Kampala bakuvuga nolowooza nti bakututte embalala kati bwe bakuvuga eyo yonna ne bakutuusa mu maka mu kisenge mu nnyini ng'ozze kufuuyira biyenge omanyi ssente ze zikukuka mu Luganda zikukula ng'ozze zifuuyira waliwo omusajja omu yali minisita wano wa forestry mukazi we yamubba miliyoni 10 naye yali tazitegedde naye maama we yagamba banaye ssente zinuuka ssente ziwunya nga obulwadde bwe balina ewaka ssente kuwunya nga bannayuganda balina ssente nga ssente ziwunya naye kikwasa ennaku ffe netunyumya kale ffe tebatutya n'onyumya nabo okubanga background yaabwe bakopi era tebagaba bakodo tinowojjanga omumanyi takuwa kivula wojje waffe osanga omusajja ng'azimbye ennyumba ya kabi Jimwezi alina ennyumba eringa State House White House naye ng'oyita ku nnyumba ez'abanaku n'abaavu newewuunya ab'omu kati osobola omufunamu ze kyenneebaza aba Ivan Kureta bajjeno baanie afunayo service zaleeta ku kyalo nga zibagasa asobola okukola oluzi asobola okukola oluguudo alina bye bakola ebyo bya ddaamu amanya muli balunzi nga ye mu ttaka lye mulimu akolamu egundi bagiyita ddaamu ya egundi wezinywa bwe bityo bazirinawo oba oyagala kumanya omusajja addira biliyoni emu n'agiteeka mu kalulu naye ng'akimanya agenda kuba MP emyaka 5 ng'ezisente tezivaayo oba afuna biliyoni naye mani lwaki aziteekamu tayagala fuuka MP kukola ssente ayagala political position kuba na security kubanga amanyi waataba mu politics yeeralikira obugagga bwe tomanyi nti wafuuka MP wamala ofuuka MP Katumba gano ndeta amazzi mu motoka bwafuuka MP abakimanyi nti asobola okufuuka minisita ne waba MP aba ne right esaba towulidde Katumba ndeetera gagocha tompa kati abamanyi kanga kuweereze kanywa ka wisdom gagundi kantu kali geno mulete amalala no mbadde simanyi mulabi afeni wano office ziri eno konzo no mwana muganda amanya abaganda babawe emitwalo 5 ebyamayumba ne ploti okuzimba n'ebirala bingi noonyezaayo Paradise Real Estate Company Limited. Oyagala ploti mu Uganda oba oli Bulaaya, weesige Paradise Real Estate Company Limited tukuguze n'okuzimbira. Tukuzimbira ate ne tulabirira ne site okuva kutandika paka kumaliriza. Tukukwasa ebisumuluzo nkugambye ebibyo biteredde. Tutukirire wano Kasangati ku mita 2 okuva ku Equity Bank kumpi ne kooti, oba tuweereze obubaka ku WhatsApp oba ku baku amugwa ebintu bamwe emitwalo 5 nakola ekizibu abaganda bawano baba emitwa abaganda bawe kati twalu bagambe bamummega abantu abaganda bawano abakoze ebikolobero kyo babasigala baavu kidandala weyegana ye kidandala
namulaba ku TV nga Elias Lukwago mufudde deputy mayor ng'ebiseera ebyo okuba deputy mayor kyamaanyi eyamufula yamweganya ku TV bambuuza ekibuuzo is it true Elias Lukwago mayor n'agaano kiddamu abaganda bwe bati Kyobola yadandala okudandala kwe kutya ekintu ekidandala simanyi olulimi lwewamwe kati emptiness kidandala that is the emptiness kati kyenadde gamba nti ovuma kati ekyo kivumo no si kivumo nze omuntu akufudde meeya kubanga katamiikayina kidanda mumanyi era namulumba nnyo ng'alumbye gundi nga Seggirinya na yannuma nnyo kidandala okwegana Elias era ku bolo tetumusonyiwa era njagala okwebaza abaganda ba wano buli abatukoze obubi tetugenda basonyiwa mwekyabawalana kulinda ku gavumenti nanti eri mu kkoona bweti ekkoona ngadde nne musajja nze muli mulembeerawo ne ganzigwamu nentunulayo nga ndaba ekkoona terigguka lwakubanga gwe tolumyako n'abantu bali mu buyinza nabo benyini bakkiriza baagula dde obutuuze ebweru teri ali awo atalina paasi ate batambula nazo mulinadde okubakkiriza balinnye gomanti olusala kibaleeta bombardier mu Uganda simanyi kusaabaza bantu abatubbye Uganda tebenkana bombardier ezo bantu betune bwe bati Kyobola beeyita fe ba dynasty tugenda bafuga emyaka 5 naye agamba bafuga emyaka 5 bwe bagenda mu barracks bajjako abamagye mundu nga ze babajjawo temubeeramu akemebwa buli muntu yenna ayagala change naye baba western era kankubulire si buli mu western anti abye Uganda Kyobola woogenda mu western region babafugira mu fear bonna basanyufu okulaba Bobi Wine ate batunulira nina ekintu oba kiki lwenjogera ku Bobi Wine singa buba bwagazi soloso zitambula simanyi kyensobola kugamba buba bwagazi bwenjogera ku Bobi Wine because Bobi Wine aleese bano bakyali abalina amalala abali bamanyi tekisoboka abeeyita abacwezi balowooza nti obucwezi kubana bw'okwogera obucwezi mmere nayo bagirya Bobi Wine azze n'abajja ku dining abatwaliriza bali mu fumbiro anaatera bafulumya eddirisa Kyobola abeekangabaliza fe abacwezi Garcia what the hell is bacwezi wisdom because let me tell you era Kyobola abeesiba ku Ethiopia can I go to Ethiopia sono kuba mutoye eri flashing nengenda mpitira tulini wisdom osuubira President Museveni okwera ku ballot paper eddako kituufu asobola okujja kubanga anti labayo okemebwa naye ngenda kugamba President Museveni wajja ku ballot paper he's going to be the last but muchwezi to rule Uganda for the next 500 years lwaki kubulidde nkidde mu Luganda President Museveni wajja ku ballot paper eya 2026 najja one kitegeeza ki yagenda okuba omuchwezi asembayo okufuga Uganda paka emyaka nga 5 nga giyiseewo ekyo kimu ekyokubiri President Museveni completely muwozi abatajja kusinyako ku bukulembeze wano ajja kubaako mu army ngamba obukulembeze si bwa president oba minister ekyokusatu President Museveni aba ategeezezza kigenda omujjako mundu ate nga baba bagenda mukuba baani Bobi Wine President Museveni yafuuka liability mu maaso g'abazungu ozaala no kankubulira abasobola okuba President Museveni bangi gwe tewalaba ku Bashir nze nabeerako Katumu ate Bashir yali tamanyi nti basobola okumujjako nga olaba Museveni no bomu Museveni aso bomu yavuze wano mu mbizi wawulidde ekyabaddewo panic bomu bayisisi enanga bisi what is the name enanga n'avayo n'agamba abayisisi batugambye be bali mu kubominga embizi ate batuli awo
nine embizi najja embizi zalumbye embizi and we are going to crush embizi ezo tugenda nze yakulira mu barracks capacity ya ICC tesobola kubaawo ekyo kifo nekisigalawo capacity ya ICC tesobola kisirwe ebyo tesobola kuba bus nga ateze bbomu yekka yafudde nga nso naye eyo bus eyo kyeyansoberako kiri kimu ndi senga poliisi yakkiriza basi yeyongereyo n'abasaabaze abalala yali esobola okubatwala taliyo bbomu esobola kukuba nendabirwamu naye tayatika ebyo mulimba bajega mu abaagwa ebibuuzo omanyi ebibuuzo ansa zibasanga ku tebolo aliwo omusajja abadde atudde eno ku bbaati neddirisa ne litaabika nga yali atadde bwati ali bwati alikyali kisiro ebyo bya kisiro omanyi abasajja bano omanyi institution zaabwe bagala ne basomoloza batula mu kirasi max zibasangaawo kankubuulire olaba ebijambya by'e Masaka bye bibakankanya bonna beddukanira bakutte Segirinya bakutte Alani Mbuyata Segirinya olunaku lwe bagamba nti yatula meeting ne Alani Sewanyana yali agenze mu Japan nga gavumenti ya Uganda emusindise ku Paralympics Segirinya the same yali Netherlands ne kibalye olaba ebijambya kyabali anga tebannabava labayo no problem sadaka Segirinya onoddamu okumira naye ku Uganda empya Segirinya asobola okubanga yagenda okuba komanda yes abaana ba Segirinya kakubule abaana bakirumira South Africa I'm a resident there abaana baba Mandela buli abalwanyi abalwanyisa abazungu eyo nga weboogera toyogera abaana baba Segirinya abaana baba kirumira abaana babo bambiru baani abo onoyogera nga boogera kati we are in the war kati kankubule gwe agamba mbuno bantu basobola kuvaawo olaba ebijambya just the panga ebatuuza bufofofu CDF n'agenda Masaka Guni n'agenda owa Iso n'agenda wa Piso Iso Toko komite gafisiya byabwe bonna bali Masaka batugubadde let me tell you wano Uganda egenda kukyuka Iso Piso Diso Goso bitya byonna obulabe nga bidduka okuva ente ebibuuka paka Southern Sudan ayi basolo genda Europe omanyi kiri Europe omukomera agabalinze genda okibuuze Guni munakwa muti obyogera nze nali simanyi nti no Kayihura osobola okukeera bana kati kankubula ekintu nako madde okwebaka ku kitanda lwaki webaka kuki wansi nga wegezaamu sawa yonna lwaki era bannayuganda mbagamba ate bannayuganda batulaze solida olaba bakwata wano kata pasita bamulyemu nanga waliwo abayimbi bana bebogereza mbu omanyi bati okunumba one on one baagala kuyita mu bayimbi abaganda mbu bansibe njagala wabeerewo tulabe gy'oliddamu okuyimbira gwe Katonda atuwadde eggwanga liri mulimu lokkiriza noga nti yesu abantu weebali njagala oba oli pasita oba muyimbi yenna anti babawa ssente mbu tusibire wisdom bo bantya bo bamanyi kyensobola okukola buzibu ki obuli mu basumba abasumba bukodo ate si bonna abasumba abamu bakodo bamanyire okufuga abantu abanaku nga balinamu abagagga batono anti mwenawe mugaggawala ojja musumbwa anti kiva eno ku mutwe abakulembera Uganda kyovolanze abakulembera Uganda bonna njagala bagende katolaba muhozi akulidde Sweden Natasha Patience namulabako nga ziwa bugembe nga asaba atuyana asabira abantu kugaggawala kufuna visa kati regime yaba abaana ndala nnyo bategera bugagga kati ate tujja ku Bobi Wine gomanyo kanzongu dira kubasoma Bobi Wine mulaba nalya one ate twale emyaka egi kino nkyogera nkiddamu nga tagenda nga ntebe nga State House eriwo tuna amaka mansion kituufu helicopter egwawo kozi n'ennyonyi esolano ajja kugula wali ayongerezeeko ekisabo ky'ennyonyi zirandinge Eddie yawe enyumba Eddie yawe giraba enyumba ya Eddie yawe yagenda kubanga wali edikota y'ebbombo y'abamagye kulaga family Danks vibes ani ono mwana omuto Mickey Wine sokoli Mickey Wine Minister ya Health egenda kwa Mickey Wine eyabakateyamba wa banjo mani ku flat vibes ono mwana muganda wa asembayo oyo mulaba no muta asembayo gwe nsinga obukulu oyo wagenda kwa egundi youth ministry
kati family esolo tufuga wano nga tekutte na kusente zaabwe otegera gwe kyegamba nzira yo kubasumba kati labayo nkugereza nti kubanga abatufuga bakulira mu nnaku ne bajja experience nga ye problem ekiride ne mubasumba kyobolaba tetugenda kuddamu kukkiriza muntu one bw'oba wali munaku n'otolagaayo bikolwa biraga nti wadde kale ennaku yakkuba naye omanyi okubanga toyina tekitegeeza nti oli munaku mu bwongo bano abatufuga wano majority baali banaku mu bwongo ng'ate tebayina kyobola buli kamu bakalya omusajja ayogedde ekintu neŋŋamba Katumba Amala era namugaye Katumba Amala jeno toddamu kwogera bintu ebimuleete owa ministry ya wax ayogerera ebyo bambuuzizza naye tuguze emmotoka zaffe naye oli minisita wa wax enguudo zaffe ŋambi ng'agamba mbu agenda kuzzaawo ebyuma ebikebera emmotoka oli n'amugamba ebyuma kagwanjala n'amugamba ebyuma bye muleeta okukebera emmotoka zaffe oba nfu zifa lwa nguudo zammwe lwaki temusooka kukola nguudo ne mubiteekawo zireme kufa omanyi yagambye no kakati oyagala tuleka obulamu bw'abantu mu matigga lwakubanga enguudo nfu Jeno Katumba Wamala gwe muganda gwe toddamu okwogera ebyo ebintu muleeteyo omunyankolo omulala abyogera abantu bagenda kukyawa Jeno Katumba Wamala ebyo ebyokudula byoli mu kweyogeza we bituuka ebintu ebifu baleeta muganda eyo minisita lwaki Kagina tabyogera singa obuzibu Jeno Katumba Wamala leka Kagina ayogera ebyo ebyekisiru omusajja akubuuzizza question sooka okola oluguudo oteekewo kampuni ekebera emmotoka yange kuba nawo n'ogikebera today enguudo zammwe ziringanga neze Sudaani esudaani zinyirira enguudo za Sudaani za ttaka naye bazikola bakiyita batya oba nga ziri smooth naye oduule ekyokubiri ne bamubuuza lwaki osasula n'osasula omuntu omutwalo gumu one way ng'agenda n'okudda n'asasula Jeno Katumba Wamala nkusaba ne respect gye tukuwa toddamu kwogera bintu ebyo ebulaaye France ovuga kilomita 1000 okusasula sente zenkana siringi kende Uganda kilometers 10 zino ziri 26 eri 1000 okusasula siringi kende ake Uganda omanche bategeeza tisasulira kilomita zino 1000 era abo batoziwezeza tosasula kati waliwo wootuukanga baba mulabisa anti bakikola bano baganda bali mu government watuuka ko bino ebyekisiru babiwa bano baganda Kagina ajja byogere nzira yo kubasumba sagala nene kati abasumba nti binkwasa obusungu ebyo kati abasumba bakulidde mu regime inti abasinga bali ku kadimiru za President Museveni balabyemu President Museveni engeri gyafuga ensi agifukiza ku bulimba kukanga abantu kubalaga nti wa kitalo kanabo ne bajja ne babikoppa amakanisa gaabwe bo bakulaga nti beboogera ne Katonda musumba kigukkiririzaamu musumba gwenzikiririzaamu asooka Pastor Julius Oyet Pastor Serwadda obawulira abo Pastor Kayiwa Bishop Rwere abagundidde bakiganda Senyonga tesikiriza muntu atayagala gwe gaggawala Senyonga atagala balagaggawala ebikolwa nze saagala kumanya nze woŋŋamba omusumba yenna nti sinawulyako Senyonga for example perspective ye about Ipyales era nze mu bwongo bwange sisobola kukkiriza nti Pastor Senyonga asolokera n'agamba nti sisobola kusasula miliyoni mu kitundu nziwa abayibi ba gospel buli mwaka kubanga Jackson Senyonga yasooka okuwa emmotoka abayibi ani yakyogedde whatever era yeeraga yekka ensi emumanyi naye kubanga mwogera mba muwadde ne mairi yagambye mbu okunsiba try it ate nagambye oleo musumba ati yagambye okunsiba abasumba abamu Katonda abagoba dda bannange njagala n'amala agamba nti nyingira ekkomera eryo nyingira sirina na saati nveeyo yewaana nti mugezi mbw akulidde Kampala nveeyo we own this government nveeyo asigalawo anti yepaka yanjereze mbusina byakola njirishireresi ampita banaku banne obunaku balina balowooza munaffe twali bakopi kaye wali weetonzeeko ne weetondera omuntu ekyo muzeeyi wange Ketti kojja Bajjo ani bonna baatula n'omuntu omu mu Masaka nenkitegeera nali ŋŋaanye ng'omusajja agamba onfukamire ku maviviga ne mugamba ekintu kimu one fukamira gundi maama wange naye yafa mukyala wange gwendi wasa ndi kuba ebibirimu amaviviga n'abiri gafukamira lwa Ssaabasajja Kabaka ne mugamba gwate sisobola wadde kukolako bwe nti
ekyo twale luzira oyo njagala ngende kitali nkomewo kigenda kuli kodi nti omuyimbi Kaye Wisdom eyagamba ku basumba okusasula abayimbi ba gospel abasumba bamusibye ekyo kimu politically kubaabo asheshe we Uganda eddako tetwagala na basumba babbi basiba mu State House Uganda eddako ulirize labo Kaye otwala banga kyogera mu State House anyaga bagali njagalayo nnyo buli busumbusa ne bali omanyi otya ndi banja anyenda yo kuba bampita n'olya mbani agambye nze ngenda nekuti mala galyalya bwetala butwandowooza bakusimba akatwa n'otalana mukulu kumbe teyakuyise n'okomawo ne baga nti akooye kumbe bakamaze okukakuwa naye ng'omwana atali mujemu bampita ngenda n'ensirikani Dr. Tiaze neyetonda nafukamira na bulungi ate mulwakwa muli bakisa oyo nagamba omukuba embooko ne junior Muzei Tamale Senior yagamba waliddamu ku Bob Wine Miggo nengulirawo oluga oyo ani Dr. Tiamale ate kati mwakwogera muri Baganda mwana soso muyisamu MP mukaaga nadde manyi nti oli ndawusengeri gyali musajja wa kifuba jamugaso okugalamire amuwemu abaana obunaku bubasudde wala atuuka mu maaso ga president nayasama ebitaliiyo kubanga nali kuwagira anti ebyo tobabawulira President Museveni ye Katonda wanga era gabagaganda ampadde obulamu ampadde agaganda muswaziza agaganda nsaba Katikkiro otuweetereye empiso ekaba dieni omuganda omutuufu n'atali otherwise mwebazaako kimu Dr. T yebale kukakana kubanga ekyo kiba oyo mwana ngubulya anti kati oyo mwana agenda ategeera Uganda empyejja etegeeza aginamu ekifo kanti kasita wekakkanya gomanya okujja wana ebiwaluko kati ebyo byayiseemu naye temujja tukolanga bubi ebyo mu maleka jja mwebaza yamaze n'akikola n'ate ebyo ebintu by'ekisiru temuddamu kukola ki nze bantu bangi be bali mu kwogereza okusiba Wisdom era waliwo gona lyenaremu bitambuleyo Wisdom njaseka nze Wisdom kankule gwe Uganda waliwo abagenda okusaddaakibwa Segirinya tagenda kukomawo na kyekimu Segirinya ajja kuyimira wano President Museveni ayimiriye wano tulaba bafuna abantu Museveni abenga abasombedde mu bbaasi Segirinya tasombye n'ogu level nkuwa level aye gambye Segirinya ayimiriye wano ne Museveni ayimiriye wano bonna bayita abantu bw'oba oteebereza President Museveni akalulu akawedde yafuna percentage gundi ani ono 28% yafuna kizudde nti bamama bangi beemulugunya ku nsusu zaabwe tezirabika bulungi abakyala tukaddiye mangu nnyo okusinga emyaka gye tuyina kale nze nkutegeeza nti weetaaga okurivasinga olususulo weetaaga okuluzza obujja olususulo kalu nnyo obujjanjabi bwonna bwe weetaaga okutereeza olususulo weebuli ku Brenda's Beauty World bamama bangi nnyo ebizigo bitwokyezza tetukyategeerekeka nenze nkugamba nti ekyo kye wayonoona ku Brenda's kye tuddaabiriza era ne mbategeeza nti ku Brenda's tetwerusa abantu kaye baayi kyakugamba nti nkugamba kiki 28 kubanga babuuza byabakama byosoma bijja internet evuddeko biki evuddeko yaseka buseste yatudda 28% kana akaluwo kisooka kali kalina okugenda mu second round bamukube bulungi teriya naye nyini President Museveni omulabanga ku TV yajja bwati nga bamaze omulagira nti awangudde omanyi byayogera awangudde kale neewuunya abantu abawadde Nuupu muli basosoze nnyo kubanga abaganda ate gwe awangudde Bye.